Uganda Byogere. Toto yazo zonna ziri ne zino milioni emu emitwala 3 mwebiri ne kitundu yesebo kati lesa advance gwe bampa ako kolo lwenyine nga 10 na mukaga sinatandika bampa mitwala ana ne sigazayo 9 mwebiri ne kitundu yesebo lesa advance on delivery nga 10 na 8 bampa ako mitwalo 2 ne siganga manja meka 7 mwebiri ne kitundu zenonya era zenonya omukulu ansasule tofiirwangako firidwa bingi n'abantu nga mwebali kino kitwala bulamu tikitwala bulamu kita business wali aloni siryanga kuloni. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe Terebe oliko mukutu gwa Uganda Byogere yanaje sinzira okubatenga otulaba webali nyowe bali deddala kubirizo subscribinga okusharinga okomentinga sako nokubonyisa mukutu gwa Uganda Byogere tugamba ntuli naye mu bulimbeera nyo kugatirako okunonyereza akola analysis okuvumbulira tuli fena era tuli tuli wamu nawe nze kakalaamu the answer onako olwaitu sinzira neno ku UPRS Uganda Performing Rights Society kye kitongole ekyateekebwa okubatenga kiyambako okusoloozesa abayimbi oba okusoloza abayimbi bannabitone bonna akasimbi naddala nga gabawedde wano we basobola okubatenga bakuyambako okubatenga ofuna ku kasente ko kitegeeza nti osobola okubatenga ojja bulambalamba ebukoto wano ku maaso ga Radio Simba ne basobola okubatenga bakuyambako butya bosobola okubatenga okuŋŋaanya ssente ezo and another thing eri gwe akozesa ebiyize by'abayimbi oba bya artist ye nayenna nga toyinaako bwannannyini bwabyo osobola okukwatenga weereeta bukolokolo wano ebukoto ku UPRS nesobola okukwatenga ekuyamba n'okugaidinga butya bwosobola okukwatenga ekintu okibeeramu n'okifunamu ate nabo ne bakifunamu mu ngeri emu obendala anyway gambye nze kakalaamu the answer tuyina emboozi zetugenda okukwatenga tukwatako emboozi eno mpanvuko omuntu ajja kukwatenga yeebuuza lwaki at this time but gayo ne wentudde naye nesooka okwogeramuko naye ayina obulumi ku mutima nenjagala omuleeta asobola okukwatenga ajja mu maaso gammwe mumuwulirize era musalewo kikyayinza okubatenga akola mu kaseera kano ebiseera ebisinga tubaleeta kufuna ku magezi mu bantu abalala mu ngeri emu obendala nkwanirizaako nnyo ssebo kale ssebo ogenda kwongeza eddoboozi nange neesimye okubeerako wano otya nno nje ndi tubonaabona muli muti eno mubonaabona nkugambe ki kyetuli tubonaabona mpola mpola kikikyo ekindeese oba ekitubonyaabonya byonna ngo bigase wamu byonna sijja bigatta wamu katwawulemu kimu ekikuleese ekindeese ekindeese wano noonya mwami Kenzo musuuza yes nga njagala ampe balansi wange gwe nakolera asajjamu n'okweteeka ku bantu abaayitawo edda ndala buli omu anoonya w'ayinza okusiza omusajja it award winner mu buli mbeera yenna oyo nno omwami omulaba mu bayimbi bano yasinga emikisa n'abamulwanyisa nti babaawo kati nga tolumbye sinnamulwanyisaako ate nze kifaani w'asinga yesebo omubanja ki mubanja sente ze wakolera ki oli muyimbi gwe oli ki anti omuyimbi engoye zayamba si yazikola engatto jambala si yagikola alina bigula buguzi kali nze namuprintingira t-shirts Big t-shirts yes sir obera luddawa mbera kanyanya okolerawa kalerwe mu byafaayo byo Kenzo muli dabera side ki Kenzo muli de seguku okay kati chemba dembuza sigamba nti oba kishimba dengezaako kunoonya connection iyo ne Eddy Kenzo we yatuuka okubeera nga mukwatagana mwenna n'okutuuka okuwa omulimu ng'ogwo munene gw'otuuka obanja ako balance w'ensavu mu ebiri kuba yimbi ziba sente nyingi of course ziba nyingi ne kunze era nange nyingi okay yes sir kiki wakola ekituu era mwakwatagana mutya nga wabula ye ennaku ntono okutuuka ku City Loss Nice and Lovely concert nagenda ne mutwayira sample ewa mitanda yali 2014 14 zali nga 16 ndowooza nakuzo mwezi 16 uliriza nakuzo mwezi 16 ogwa September 2014 ne ngende wa mitanda nga je yali akwera rehearsals
ngandute sample sample na ajiraba na ajisima na baka omwami gwagamba bali bamuita haji na mugamba ono mwemi twalana aginata aniko kola ku mulimu era nali mugambe sende zenkolera nti buli t-shirt emikono emimpi zikolera gumu kitundu emikono emiwanvu mitwala ebiri kitundu na gamba genda okole ningena nendanika ku mulimu na kwade piece mekazo ilo kola zali chinara musatu zina mugamba ku time zizai zisobola ku time eyo kubanga jukira 16 paka nga 18 kwato swa tusobola deliveringa kuchi ku nakulwa concert lwenyeni kati yao nga time ntono kanengena nenkola chine nzikola kuba mikono ira zya kutunga ko butunzi manyi na zina zitunga ko yes sikuongera ko ota t-shirt namba no sala t-shirt T-shirt say DNA kolo mukono. Emabega kolo mukono omulala. Yoziba t-shirt simeka biri mwemu. Okubira nga zifanagana. Checho. Okay. Kati nenge anenzi kola. Nga 18 ende livalinga t-shirt sezo. Ku katikati restaurant ewali wagenda okubera show. Nenze mukwasa alina ku stage nengenda nemuga t-shirt sinzirese. Yaita imba. Yali atudde obutuuzi. Nga bacha connectinga. Yeah, sound check. Yes, sound check. Nemugamba t-shirts nzirese. Naye zifanana bwe ziti nenzi mulaga. Agamba ate wali buzibu naye. Balance. Nemubuza balance. Angamba ninawo ne mitwala ameka? Abiri. Naziwala na azimba. Nemugamba abiri gokka. Angamba ze nina najja nsawo nazifula. Aya zimpeddeko. Wali ambadde kinu. Nazifula. Nangamba uke tewali buzivu. Anaita Ricky. Ebiserebe yali manager we. Ricky Mutebi. Mutebi yali manager wa King Saba by then. No mukasera kano. Nagende we. Yali na nebira ste ebiserebe. Nekati yazisala. Muganda wa Sam Mukasa. Byo nagwo bimanyi. Kati na mugamba no mami atubanja. Nagamba ye nkitegedde. Nti naye onzi jukizanga ebivuru bya February. Ne tumusasula. Evu ne bitambula ne bigwa ebya city ya Losi. Robi iti ya yugumye gwanga. Bebyagwa ne mukubira musuza mwenyeni. Ni namba yo jifunye olwo. Najirina already, najirina. Ne mukubira emga boss nze gundi. Manja ayo balance wa t-shirts. Nagamba sente nazita, nazikola chi? Nazita kubira Mutebi. Nagamba we sirikira. Ne mukubira Mutebi na namba ina injirina. Nemugamba mu Kenzo agambye sente yazita iza city alos na hizi sifu eza gundi eza bali babanja ku kivulu ekyo nze sinafuna zange eza t-shirts nagamba akulimbye nemugamba ani agambani Ricky ya agamba nze nti akulimbye angamba akulimbye damu omukubire akubulira amazima nemugamba wesirikire nze damu nemukubira Kenzo yes ngakwata nakwata nangamba nemugamba nti nkubide Mutebi nangamba sene tonna zita tonimbye bana chimugamba ngoli ya chingamba nangamba ha ate mbatabula chi oli mukamawe kitufu na yali no kumanya mushitegede kadi ate wali wagala mugambe ntia obikirira ko gotaina gwali obikiride ko nogala obikirira na ye kwecho omugambe kitufu ekiriwo kuba yangambi yatasende na ichibikiride ntia nga nchigamba Ricky yana alichimugambye nti bangambye sente za afuruma izange sizifunanga kawina ichi yangamba chenazawa wazayo ne mugamba ngambye ngamba amazima onimba nena ngamba oro gundi yanzira musuza ngamba kitufu sina kuta sente naye ogena kunguminkirizamu sente tetunakola ki tetunazigabanya mbulunji ogena kunguminkirizamu kati okuva olwo paka kati emyaka musanvu jigenda musanvu okyali meddeko ninjagala sente zange nazikolera sebo obulamu bwali wesonyiyeko ekintu n'ogamba nti bingi naye kino kisyofe nnyo ku myaka musanvu gyonna myaka musanvu emyaka musanvu gibaddemu ebintu bingi COVID teyalimu Mshitaged, COVID teyalimu. Katinga tulino ko okola tufune. So sikubibwa. Mubufunzi olaba nga Kenzo yakubba.
sinacho ogerecho echo chicho a tonte makogambo sebe gwovo chogera no ogambo musajja sebanziba nedda ogambo musajja anziba ne yanziza badde njala obere oyogere direct kuba lwacho ngamba chengero ko oze kubanja yes sebo nzize kunonya gwe manja kati omunonyeza wane ewa wakubuze wona mbuze au biri 14 biiti yali emuuba nga ino genda ayimbe simanyi uwa ayimbira abazungu ayimbira abanayuganda abali eri simanyi bakadama nga ino gendo bayimbira bwabera nabera kasera katono eza agenda kusho oba agenda kulinyanyonya deyo nga tosobola mukwasa kati kyekyo naye kati covid kyanyambyeko nti yamukwatire ne bamuzza bano nga kizibu okola ki okuddamu okufuluma kati kumbereri w'omunsi kainjagala at least musinkane asasule sente zange nayo gezeza ako okunonya ako ku management gezeza ako okunonya ku muntu goli mugeza kati sawa zino ku okubanja wesimanyo bano obukakafu obulina nti obanja obayagala ku linda obukakafu we buli watamudene sito ziraba watamudene bibyo receipt nzirina ero mwaka ogu nabisavinga ku good drive Get drive. Yeah. Nese muna kati ya bula. Jena viko visa. Wata po. Nabantu wakulawe bulu unji. Webu no bukaka fubotu gamba. Webu no. Atenga bucha aliyo bula. Naba juli zijebali. Awali wongi. Yeah, tarwacho duka mango. Atenzi luka. Bibi. Nala kusumira bantu. Soma. Soma. Nala bantu watuwa limba limba. Okay. Company atugamba nti bajita Rio. Royo. Royo. Royo designers and printers. Royo designers and printers. Kakati, jenso ukedeke ili wansi. Nina kuzo mwezi 16, omwezi ogwa September, omwaka gwa 2014. Received with thanks from Aji. Mubracket mulimu Eddy Kenzo. Ono Haji, ya gambi wani ono mubracket Eddy Kenzo. Chitundu chichino? Mitanda ku PTC. Sawa mekazi no? 12, neda chika ana. Ezaka ungezi. Yes, sir. Now, sente ziri emitwala ana mu bigambo deni nemu figa ziri emitwala ana balance atugamba tjiri emitwalo 9 mu 2 mu 15 Royal Designers and Printers ya signing yes sir zino nakuza mwezi nga 16 September ngabwe gambye azina chitegeza anti original yajitwala just wasigaza ko bisigaza ko chitufu Okay, Royal Designers and Printers koma ho ngenaku zo mwezi 18 yes sir anti sira babulunje egize 18 September ero mwaka gwe gumu 2014 yes sir received with thanks from Eddy Kenzo mwenyini kuluno yazifuna mwenyini yazimpa yes sir the sum of the sum of shillings in words 200,000 shillings Onri mitwala abiri zafuna za mulimo chi ono city alos t-shirts one of screen print eh screen print se kigambo bade bigize kakati balance wasigala we mitwalo nsabu mwe biri mwe komita ne kitundu yeno yatugamba kakati wobango tunuli deli city yeno eno ye che kino chikabone kitegeza anti wachi printing au printing zo sigaza achi nachikuba na simu na savinga ku good drive then kati eno zino copy no zisigaza na printing zo printings eh okuzile tira ka abantu balabe bakakase yes sir okay kati buno obujuli zibo tugabo olimo soft copy weli neno hard copy kati kwati ate kati eno invoice bangamba when agenda ku eno invoice impia new invoice enyonyola receipt zino kitegede cheziriko ngabo ochiitamu era bwe kiri wano Royal Designers and Events Management Limited weyongera ko kuluno Chebando Gayaza Road iraje waliokoleranga waliokolera bino Eddy Kenzo City Rose Concert ngira kuzo mwezi musambu omwezi ogwokuna naziwandika mwaka guno mwaka guno yes anti enompia bila biri mugumu enyonyola zino receipt kubaba ngamba ndekeko invoice enyonyola ziri receipt ngani akugamba yangamba yali sewa Sewa ya bikugamba. Kusimu. Ekitegeza sewa. Naye simu. Oli yali ku office ya mukubira. Ani amu. Wali omchale yali ku office ya Big Talent ya mukubira. Shamshadi ekitegeza. Ndoza gemanyage. Yese kuitale wa Kenzo.
Wano print enkuba ngetu sazeko. Guma. Printed eneri nsambu mwetan pieces. Printed round round neck. Chite short sleeve. Eze mikono emimpi. Zali nsambu mwetanu. Nsambu mwetanu. Nakulike sigambo. City alosi. Sente mekabu liemu. Tualo gumo chitundu. Awamu. Milioni emu emituwalo kumi nebidi. Nechitundu. Pieces munana. Gaziri za round neck. Adenga mikono miwamvu. Yes. Za black. Sigambo che chaliko? City alosi. Emituwalo ebidi nechitundu. Buliemu. Zemituwalo. Nebampa kumeka? Abidi. Ah, je mitwala ameka awamu zone pieces munana toto yazo zona zirine zino milioni emu mitwala 3 mwebili ne kitundu yesebo kati less advance go bampa ako kolo lwenyine nga 10 na mukaga sina tandika bamba mitwala ana ne sigazayo 9 mwebili ne kitundu yesebo less advance on delivery nga 10 na munana bampa ako mitwalo 2 Nesiganga manja meka? Nsambu mwe vidi nechitundu. Zenonye. Zira zenonye. Omukulu ansasule. Tofiru wangako? Firu duwa vinji. Naba ntunga mwevali. Chino chitwa labulamu? Tichitwa labulamu. Chita business. Wali ya loni? Haa, siri angaku loni. Zisaluwa... Kale siku ganye nti oba tobanja kubanze ndaba obanja na ye disitio zindazeko bobujulize okakasa no kaka ngala kisimatira ndali yeko kubujulizi baninga bo automatide na abajulizi baje na ye mbuza nti omaibaga manti atafiru atafuna obeche waliyo chi ofildwa chenkana chi era business yenkana chi yakukosa chenkana chi of course sende zo ziva mu business ekakana tushitegede ekakana zivudemu jukira Kukuba dezo okoledde ate oyongeddemu ng'okola ki? Ng'okola. Ng'okola. Kuba galia ana kali enkaga awamu. That is sola kumala t-shirt says. I know. Kitegeera. Kuba manyina yaino zitungako emikono. Teyafunako. Awe namusa sula. Kuzange. Kitegeera. Kati jeju. Obanja. Manja. Eri abakulaba bakubira omulanga. Bannaye alaba ku Kenzo. Mugamba nnoonyeeko. Ansasule balansi wange kintu tukivemu nze ne bangamba nti jangu wano nja kujja kuba ntambudde ebbanga ddene nga munoonya kitegeeza otambudde nnyo nnyo ne mabega kaawo nali ngenze ku NTV lwe yaliko nga premier album ye ya Afrika yes juzi wano ne ngendawo Alex nangamba linda ko kumukonfrontinga Sitegeera. So ketu kolechi. Today mabega. Ningamba tewali buzivu. Na wako gwakubira. Nibangamba nkuba isimu. Lani nkuba isimu. Kati yali kusimu nangamba. Kati ngena kogera ne haji. Ole ya soko kumpe mituwa lana. Ani yali kusimu? Sewa. Okay. Sewa tasura kumbula. Ngena geza kukumuno onyako. Amburi yobasa ulo chisoti inga ye. Uendu kidano ngoloza chawede. Chamule merida. Sambu mwetano size sente nyinyo ku Kenzo. Isora kumule melida. Mwenze ukwata nabatu usi wabaka kumutegeza hako. Nani kati yecho? Kati nize netu ukide. Chila bika wabaka wadete wabamutu uka. Kwa wanga wabamutu ya? Checho. Kali. Kwa katuwane si yange Uganda. Kubidizo subscribinga, okusharinga, okomentinga. Tuteka uwe mbeira. Ya... Voiceless. Abantu abataina bwogerero. Niwasa ukwate nga beyogerera. Wimbadde njogera nawe ne ganti naye oboze kukola linnya manya abantu we mtu we mutandika nungamba nti tawina kye twala wa wanji era yintu wala wanza atali muyimbi ataba yimbi bena yintambuliza music kuva 2 mukaga katoina 2.5 kati sina chembi etaza sente za enze njagala basi bulesewo kulaka tana nsi yange Uganda atakumira mpera ku nkumire Subscribe to Uganda BYOGERE. Tuli nawe.